ekizimbe kyaffe kituyita Uganda House e Nairobi kyakwata omuliro ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omukaaga. Olunaku olwo waaliwo okwekalakaasa mu kibuga kye Nairobi, ne wabaawo ebizimbe abeekalakaasi bye baagendamu nga mu mwali ne Parliament ye Nairobi ne mubeeramu ne Uganda House ekizimbe kya Uganda. Kati ekizimbe ekyo gavumenti yali etadde ebaze okuwa embassy yaffe e Nairobi obuwumbi 27 nga bakiddaabiriza n'okugwa kiwedde nga bagenda kukiggulawo abakiddaabiriza nga bagenda kikwasa gavumenti, gavumenti etandika kipangisa efunemu ssente. Ekyomukisa omubi ne kikwata omuliro ku lunaku lw'enjogedde. Kaakati kampuni eyakiddaabiriza gye bayita Ambitious Construction yali yafuna insurance nga batandika omulimu gw'okuddaabiriza, era insurance eyo yali ekyaliko. Ababa wa insurance, kampuni ya insurance yatuuka ku kizimbe n'ekirondoola erabe magnitude eya y'omuliro nga bwe bakyokya. Kati tebannaba kutuddira kutugamba oba insurance aba Ambitious gye baatwala yali covering incident nga bwe yali. So n'olwekyo tulinda batunnyonnyole. N'ebyo nga bikyali awo, kye twakolanga Ministry of Foreign Affairs kwe kugenda kuba supervision consultants batubaliremu batubuulire omuliro kyekyokyezza kyenkana wa, ne batubalamu ne batugamba nti okuzzaayo ebintu byonna byonna ebyayokyeddwa kuba ekizimbe baakyokya wansi w'otuukira omwaliro ogusooka, ogw'okubiri n'ogw'okusatu n'omukka ne gugenda mungi nnyo okuva ku fulo eno wansi mpaka ku fulo eya waggulu. Kwegamba ne langi yonna yona yali esiigiddwa, ebizimbe ebimu byonna byonna biddugavu kati. So ne babalamu ne bagamba nti tujja kwetaaga obuwumbi nga 6 okuzzaawo ebintu ebyayonooneka, omwe muli bye baakoona, amaduuka ge baayonoona wansi, endabirwamu na biki, ebyamasannyalaze byonna byonna ebisinga byayokyebwa, ate bwoba oteekamu amasannyalaze ova wansi ng'oyambuka. Kati nekitegeeza nti electricals zonna zonna ez'ekizimbe zirina okuddibwamu zirongosebwe. So ne batubaye ne bagamba nti njja kwetaaga obuwumbi 6. Kati tulina okusalawo nga gavumenti tulinde insurance wenajjira wonna oba mu mwaka gumu oba mu myaka ebiri oba gavumenti ekole decision nti ekizimbe kino ekisobola okuwa gavumenti ya Uganda obuwumbi nga buna buli mwaka, gavumenti ekirongo eddamu n'ekirongoosa oba tetukirongoosa. Naye ng'ekyo tujja kusalawo ne bannaffe aba Minisitule ya Finance kubanga tusuubira nti ekizimbe kino kisobola okuleetera gavumenti ssente, ensimbi eziva mu kupangisa.